Right about now, njagala just bebaza babalire kutuwagira naki obuwagizi bwemumpa bunfuula ow'amaanyi naki obuwagizi bwemumpa bunkolera abalabe bangi naki zaani naki naye nga kabonero ngatto ate ngenda mu palamenti naki ngenda kwesimbawo naki amayinja tugongereko naki yamade mukame kalifo aganagana nakamba kisebera kono save twalina artist nagamba ati apepe ne timu naki yamani nsinga wange na big up on yourself, you know, naki naki soko mpera kayimba kashabiki mpaka kayimba kuleta supu tusobola naki kubanga eno Uganda tulina okukwatagana ne tulina okukolaganira wamu twepushinge twesindike tulwanyise Abanigeria naki tugende mu maaso teeka teeka teekayo akayimba kaffe naki wanika omukono bwoti ntiwagira shakya naki kati njagala okubeerayo akayimba akalala bakayita You are like a king of my heart, sichizikiza Nigga chitanga la sichizikiza Lakini na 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 Nachi DJ teka teka Shh shh tugende maaso yamana kalifaaganaga naki nange siriwo okunyiiza bantu ate nange saagala banyiize naki naye bwe jasigamba bugambi I'm sorry naki tugende maaso naki right about now kampete fufumisa wabuuzeko naki Sigenda kweyongerayo. Tugende maaso. Yamani babuze ku bafaani bange ekigambo kikubiri naki. Yeah. Messiah master plan, where the backup plan, ne bambuza ogenda kikola otya tugende maaso. Sayina master plan, wadde backup plan, ne bambuza ogenda kikola otya fefemani. Kyali kizibu nnyo kuba sayina n'amaanyi gashira gashumba n'ensigamolizi plan. Nali mubi nga nkimanya ayangaye mu Tanzania, bamala amaanyi ne bampima ku minzaani. Nzijukira akacupa k'omusulo akankuba faani, ne nsaba Mukama nsonyiwe tamanyi nzaani, naye nga ye nzaani, kabaka wa Kirani. Nze nkukutte egguniza hip-hop stand, bwe mbala emyaka mwana gye nsulidde ku seminti, nsaana obwambasada mu kampuni emu ya seminti. Tugamba wange ssebo, akalulu kange kako. Naki yamani twebaza nnyo naki naye nga freestyle twayise naye lwaki ate ababuuzeeko yamani right about now katupremieringa akayimba akapya akayimba kano bakayita Kiss and Tease. It's a love song naye nga it's a dancehall song. Obaweereza mukwano gwo kyaliyo omukyalawo nolwo gwosobola okwana DJ teeka teeka teeka. Abadigize b'e Kampala mbaagala nnyo muli bakabi. Mwe mwasooka okumpanika waggulu kuba akayimba k'amazzi ke katandikira wano. Nire ninayo katuni ke nabasuubiza akapya era katuuse sooka DJ okanteereyo. Kambuuze. Amanya gange Mutabazi Paulo, Tata Fresh Kid Uganda, Celeb Superstar. Ntumiddeko mukwano gwange MC Katso wa After 5 Kweli Bs. Naye akayimba kange kano kalamu nnyo, njagala akakube kwakazannye. Kubanga mutabani wange amukubira. Ye MC webala omulimu ogwo. Alayaga music nalo. Soko oti ani gw'oyisa MC Fish, jangu wano. Ani MC Fish? MC Fish taliiwo, Viper yaliwo. Oli bamuyita Fiiki, oli bamuyita Ata. Simanyi, olowooza oli Kyankwanzi. Okay. Soka weebaze ku bantu bano kuba be baaliwo mu ntandikwa, soka obeebaze. Abadigize b'okufeemu wano muli b'amaanyi nnyo kubanga mwe mwasooka okutunda ya. Okay, twogere ku saluni nga tonagenda. Saluni eriwo? Saluni eri Bukota awo, ebitaala ebisooka, naye ku bitaala ebyokubiri wewetera awo ku depot ya Pepsi awo wetugenda okubakolerako, n'enamba y'essimu giyinza ogibawa bwemba mujja kubula. Abakyalo basigira enjala sente meka? 10,000, 2. Mitwalo emeka? Kutandikira ku 5,000. Oba osiga ki ekyo, njala nagundi n'ebigenderako? Waliwo wano abantu bendaba bali mu level y'50,000, nyinza okuyitirayo ng'omu onalabika asinga za 50,000 ono. Oba omwegombye bwegombye? Nze mbalaba abali mu level. Okay, twogere ku music nga tuvudde ku ebyo. Enyimba bakuwandikira oba gwe wewandiikira? Kalipangana nga yawandiika. Gwe n'oyimba? Nze nenyimba. Tuweemu akapeera nga tekuli ngoma. Mutabazi Paulo otudde ku beat, Tata Fresh Kid kamakube hit, kabawenya risiiti, DJ kano kateeke ku repeat, no one compete ya. Eyo intro, twagala verse. Wano mu Uganda twewaamu, tweberera mu bucupa, twewaamu. Bannayuganda twewaamu, tweberera mu bucupa, tukasukayo. Mwebale nnyo bannaye, mukubireko Fresh Daddy okugana bannaye. You know, nobody has a formula for life, so you let anybody live the life they want, not so? Yeah, Fresh Daddy tumuleka just the way, just nobody has a formula for life. Thank you so much, Aganaga, for coming out tonight, Fresh Daddy for coming out tonight, and all the big soldiers. But right now, ladies and gentlemen, let me take